wale kugoberera omukutu ogwa Uganda lifestyle amanya nze sigawa mulishit e mwana mbagala nnyo je musinzira kubanga mulaba zinene mbozi oluva nyuma rock president w'ekibiina ekya National Unity Platform omwami Robert Kyagulanyi Ssentamu okuwaayo okwemulugunya kwe eri essomero erya Smack obale wandiise St. Mary's Kisubi. Kati omusomesa oba alikulira naye asobodde okubanga naye abaako byayogera mu kiseera kino eno. Jukira nti mu lukiiko luneeno olw'abazadde omwami Bobi Wine yasobodde okubanga awaayo okwemulugunya kwe eri akulira essomero lyena namanyikiddwa nga Diwodaadi aliganyira. Ono nno agamba nti ayitirizza nnyo okuyigganya mutabani wamanyikiddwa nga Kampala Solomon. Kati agamba nti yasoma ku mikutu gy'amawulire nga February 2022 nga bagamba nga mutabani we yali awumuziddwa okuva ku ssomero olw'ensonga nti yali akukusoba bamusanga n'enjaga. Era ng'ono kigambibwa okuba nti baali bamuwummuzza wiikisi bbiri ebyo bye byali ku mikutu gya intaneti oba emitimbagano. Kati nno ono agamba nti ekyamuluma kwe kulaba nga omukulu w'essomero lino eno ate ali mu kubuulira b'amawulire ate nga mwattu tebannakola kunoonyereza kugenda wala oba tebaakola kunoonyereza kwonna. Kati omwami oyo n'agamba nti mbutuufu kino kyamukuba wala ate ne kimuluma nnyo. Kati agamba nti mutabani we Kampala yali amutegeezezza n'amugamba nti nno eddagala oba ebiragalalagala ebyo enjaga baali babitadde wansi w'omufaliso kwosa ne mu keesi era nga ye agamba tabimanyiiko wabula baali bamuteze bitege. Omutabani ono gwe twogerako ali mu kibiina ekya siniya ey'okuna bw'atyo yasobola okubanga abyegaana era Bobi Wine agamba nti mutabani wange yangamba nti mu kisulo wajjudde kamera webabeera nga wajjudde kamera kitegeeza nti baali badde bakozesa ezo kamera ezijjudde mu kisulo ne basobola okumanya abatuufu abaali emabega w'okukukusa n'okuteeka enjaga wansi w'omufatiso gwe kosa ne kesi ye. Nonno wano omukulu w'essomero yategeeza n'agamba nti yes kamera weeziri naye mu kiseera ekyo zaali tezikola. Agamba mu kiseera ekyo kwolwo olunaku zaali tezikola. Kati Bobi Wine ekyasinga omunyiiza yagamba oba yagasseko n'agamba nti nno omukulu w'essomero lino eno yalemerako nti Kampala wadde tewaali bujulizi bulaga nti nno yali akukusa enjaga wawula ye yasobola okugenda maaso n'amuwummuza oba n'amuyimiriza n'amugamba tukuwadde okuwummula. Kati nno anti wano omukulu w'essomero yagamba nti Kampala alina okubanga awummuzibwa okumala wiikisi bbiri olw'ensonga nti waliwo ne banna abalala era babiri be bagenda maaso n'okubanga bayimiriza. Kati agamba kyamubuukako okulaba nga omukulu w'essomero ebintu bino eno abiteeka mu mawulire. Jukira nga tebiriiko bujulizi kuba kamera zaali teziriiko mu kiseera ekyo. Olaye yagenda maaso n'alabyoleka oba n'abiteeka mu mawulire. Bobi Wine agamba nti kino eno kyayongera okumunyiga n'okumunyiiza. Nonno wano n'agattako n'agamba nti omukulu w'essomero bw'aba nga tasobola kunoonyereza ku nsonga bwe ziti n'azuula amazima watya singa essomero liba likutta omuliro awo anaatandikirawo okunoonyereza baani ababadde emabega we likuma. Yabadde ageza bugeza nti singa essomero likwata omuliro kati omukulu w'essomero ekyo ky'anaakikola atya bw'aba nga tasobola kunoonyereza baani abatega mutabani w'enjaga kati essomero likwata omuliro ekyo kyo anaakivuunuka atya. Nonno Bobi Wine yagasseeko n'agamba nti nno mutabani we azze amuloopera ensonga ez'enjawulo
Nono kuneno nga kuliko n'okumugaana okwesimbawo ku ssomero eryo. Nti baamugaana okwesimbawo ku ssomero eryo ne bagamba nedda tujja kwesimbawo ku prefect wano tujja kubanga tukikkiriza. Era wano Bobi Wine agattako nti yasobola okubanga atuukirira omukulu w'essomero ku nsonga eno ey'okugaana mutabani we okwesimbawo ku ssomero. Era wano n'amugamba nti abantu nga baneeno oba abaana ng'abo abalina amannya tebatera bawa mukisa kwesimbawo olw'ensonga nti babeera bajja kukozesa ettutumu lyabwe okubikka abaana abalala abayinza okubanga nabo bandyagadde okubanga abeesimbawo. Nonno wano n'agattako nti nno mutabani we emirembe gimuweddeko era n'alaga nti nno mbutuufu asomera kw'era essomero naye talina mirembe olw'okwemulugunya kw'alina eri oyo omukulu w'essomero. Wano n'agattako nti n'abasomesa abamu ababadde bakolagana naye era still omukulu w'essomero abaggulako olutalo n'abawalala nnyo. Bannange tetumanyi naffe ensonga nekange ne maaso n'okubanga nkunnyonnyola ebimu pulezidenti wa NUP bye yagenze mu maaso n'okubanga nnyonnyola. Kati wano n'agattako nti nno mutabani we okuva lwe yeegatta ku ssomero lino eno yali yeegattako mu siniya 1 kyagulanyi ye ng'omuntu babadde baamugaana okulinnya ku ssomero era wadde n'enkiiko ezibeera ku ssomero nga ye takkirizibwa kukola ki kubeerawo era nga bamugaana naye ng'ate naye muzadde. Kati yalabye nga waliyo olukiiko olulala olwategekeddwa olw'abazadde nonno luneeno nga tasuubirayo bannamawulire oba muntu yenayinayinayina okubeerayo naye bw'atyo bwe yasozeewo n'agamba kaŋŋende mbe nga ndwetabamu era bwe yasabye okwogera baasoose ne babanga abamugaana oluvannyuma abazadde ne bakyasala ne bagamba nedda omusajja mumuleke ayogere ensonga ze azimaleyo. Waneno nno n'omukulu w'essomero n'agamba kale tekirina buzibu agende mu maaso n'okubanga ayogera ensonga ze era zezo ensonga ezimu ze nkusomedde ze yagenze mu maaso n'okubanga ayogera. Kati olina okumanya nti essomero lya Smackdown Bobi Wine agamba nti nno wadde ye ng'omuntu teyalisomerako yasomera eri kitante n'ewalala naye nti kitaawe kossa ne jjajjaawe lina essomero lye ly'abasomesa era y'ensonga lwaki ndowooza naye yasalawo alitwaleko omwana we. Kati nno nno mu kiseera kino eno yasobodde okuwaayo okwemulugunya kwe era ng'alagira ddala nti mbu butuufu bino ayagala bikomye ebintu byonna omwana we yabeera omwana w'omubanda tekitegeeza nti nno yazza musango alina okubeerawo n'atwalibwa ng'abayizi abalala bw'aba ayagala okwesimbawo ne yeesimbawo bw'aba alina ky'ayagala okukola naye n'asobola okuba nga mwana wattu akikola. Kati nno nno omukulu w'essomero mu bigambo bye yasobodde kwogera bw'ati n'agamba nti mutabani wa Bobi Wine si yasoose okubanga aweebwa ekibonerezo wabula abaana ab'enjawulo bwe babeera bamenya amateeka obanga basobezza oba basobezza bonna bonna baweebwa ebibonerezo wamu lwakuba nti munnange ono ayinza okubanga kitaawe sereebu w'amaanyi mu ggwanga ky'ova olaba kino nno kiwaawadde nnyo oba kigenze wala nnyo naye agamba nti baana bangi nnyo be bazze bawa ebibonerezo era ono tebabaliima nti yasoose n'abalala babawa ebibonerezo ne babawummuza ne wiikisi ezisukka 2-3-4 so ne yeewozaako bw'atyo n'agamba nti tekiri ku kuba nti nno omwana muwalana oba kino na kino na kiri wabula kiri kuba nti nno omuntu w'aba asobezza aba ayina okubanga akangavulwa. Bigambo bya mukulu w'essomero n'ebigambo by'omwami Kyagulanyi Ssentamu mugenze mu maaso n'okubanga muwulira kati z'ensonga eziri awo era z'ensonga ezigenda mu maaso. Kale nze Ssegawa Mulishiti.